Obulamu bulamu ddala. Obulamu bwe bugagga. Nze Agaba Francis ku lwa Nairo Vibe Media. Bwe guba nga gwe mulundi gw'ogusooka, ngamba nti subscribinga oleme kusubwa videos ze tuteekako buli kaseera. Bw'oba okyali mulamu osobola okukola ebintu byonna no matter what. Tubeera n'ebyokwekwasa bingi ng'ogamba saasoma, ng'ogamba siina capital, ng'ogamba siina waŋŋanda zange asobola okunfaako, ng'ogamba ebyo byonna mu bulamu obwa bulijjo tubirowoozaako. Naye bw'oba ng'olina obulamu, manya olina asset esinga okubeera ey'amaanyi. In fact, bw'oba oli mulamu, osinga abantu bangi omuwendo, singa ebintu bingi omuwendo, kubanga waba wakyaliwo essuubi. Ekintu kye bayita essuubi kikola ebintu bingi. Teri kintu kibi nga muntu kugwamu ssuubi. Naye ate tewandibadde ensonga lwaki ogwamu essuubi ng'okyali mulamu. Tomanyi Katonda byakuteekedeteekedde. Sinziira olunaku lw'olwaleero obeeko ky'okola ekipya. Bisoboka, biyinzika. Abantu b'olaba bonna abakwesiimisa baali bakoze buli mulimu gw'olowooza nti mubi. Nabadde nyumyako ne mukwano gwange ng'ayina mukwano gwe. Muzeeyi we gw'ayita anko yayina omulimu. N'amuyita n'amugamba, mutabani, njagala ku kizimbe kino otandike okusolooza ttooyi. Ono yamugamba okusolooza ttooyi? Naye nja kwogerako ne muto wange ono ndabe ye oba asobola okukikola. Yayogera naye n'amugamba gende wa muzeeyi abaddewo n'ekyokukola. Muzeeyi we yamugamba bw'ati, mbadde njagala nkuwa omulimu, n'ate guno omulimu ye ntandikwayo gye nkuwadde. Omuvubuka yatandika okusolooza ttooyi n'alaba ng'omulimu gukola. Kati bwe yalaba omulimu nga gukola, n'afuna abagagga abalala abali mu kitundu nga bayinawo ebifo ebisembeza abantu abangi, n'abasaba n'abagamba, nze nsobola okumanaginga bulungi ebifo byammwe eby'obuyonjo era mbadde nsaba omulimu ogwo mugumpe. Okukakkana mu kitundu yafuna ebitundu nga mukaaga oba locations nga mukaaga, n'ava ye n'ekulevu ey'okutuula ku mulyango gwa ttooyi n'abeera manager na employinga abantu abalala. Omwami oyo yabadde anyumiza n'agamba nti muto wange olwaleero yankozesa. Naye ng'ekyamazima opportunity yaliwo. Bw'oba ng'okyali mulamu, tonyooma mukisa guzeeyo obulamu bwo. Tomanyi lwaki guze. Teweebuuzangako lwaki gorudaali mu ttaka ate n'aba nga tali kumpi. Oyina kusima n'osima n'otambula n'okkirira n'okukota olyoke ofune gold. Buli kintu ekirungi, buli kintu eky'omuwendo tekirabibwa na maaso gaffe gano. Buli kintu ekirungi tekimala galabikalabika. Bw'oba oyagala omusajja omulungi, si ono ali mu kamera, si ono agabagaba n'ebizibu ebimala. Bw'oba oyagala omukyala omulungi, si ono gw'olaba ku TV, ku NTV buli lunaku. Kubanga ebintu ebirungi tebimala galabikalabika. Waliwo ebuuzizaako lwaki abantu abali mu kamera ebintu byabwe biri awo birinaaganaaga? Ebintu ebirungi tebibeera awo, si bya jenjeero.
Gold abera mutaka, buli kyabugagga kyonna kiri mutaka, amafuta gonna gali mutaka. You must till the soil to get that gold. Ntandise nga ngamba, nti bw'oba ng'okyayina obulamu, obeera na byonna, bw'oba okyayina obulamu, oba mugagga. Bible kyeva etugamba nti embwa ennamu esinga empologoma enfu. If a lion is dead, teba na mugaso. Embwa gyeyagadde gyegitwala. Naye bw'ebeera nnamu, tosobola kugisemberera. Tukusuubira okuba ng'okyayina ebirooto. Newankubadde ng'olaba olinga akaddiye, newankubadde ng'olaba emyaka giringa egigenze, newankuba ng'olaba nti famire eringa ekusinga obunene, naye as long as ntoyina obulamu, waliwo kinene ekikola ki, waliwo kinene ekikyasoboka. Bisobokera ddala. If other people have done them, what about you? Omugenzi Sebagala, mubwa Sebagala bwaba yasobola okufuna sente, ate gwe looza ku bantu nga basebalamu otunuulire bye bakoze, gye bayise okubeera n'amanya. Tunuulira abantu nga bantu bangi wano mu Uganda nga bayina sente, naye nga gye bayise we bafunidde sente, waliwo abantu be mmanyi nga sente zaabwe tezinaweza na myaka etaano, naye nga babadde baavu 5 years ago. Olw'okuba nti tonazifuna, olw'okuba ng'olaba tonabeera bulungi, tekitegeeza nti oweddeyo. Okyayina ekisinga omuwendo, okyayina obulamu, okyayina ebintu eby'ebbeeyi, eky'ebbeeyi ekiriwo nga bulamu. Njagala wesettinge. Njagala weerowoozeeko, lekerawo okulowooza ku balala, lekerawo okufokasinga ku bantu abalala, gwe fokasingeko. Tofokasinga ku mukyala wo, omanyi mukyala wange yakola bino, omanyi abaana bange be bakola bano, omanyi abakyaki nabo bansumbuwa, omanyi abakatale nabo banfukira kizibu. Focus on yourself. We concentratingeko. Omwaka gugenda okuba, weekoleko by'olaba ebitali bituufu, bikyuse. Omwaka bugenda okugwako ojja kulaba obulamu nga bugenda bukyuka, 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 bukyuka. It just take days okulaba essuubi. It just take minutes obulamu bw'okukyuka. It just take hours okukyusa endowooza yo n'olekerawo okulaba ebintu nga bw'obadde obiraba. Kati nkwanjirira program kye bayita My Investment Plan. Program eno yatandika ng'efokasinga bannayuganda abakooye okubeera abaddu ba ssente zaabwe. N'okwata obusente bwo, n'otandika ka business, owa license n'akusumbuwa, owekifo n'akusumbuwa, owamasanyalaze n'akusumbuwa, n'obeera mu bizibu day and now. Tuvuddeyo ne tukuteekateekera w'osobola okuteeka ssente zo ne ziba nga zisobola okuzaalira buli mwezi, buli mwezi, buli mwezi. Kiri ku gwe, oyinza okuba ng'oyagala buli mwaka, oyinza okuba ng'oyagala emyaka ebiri. That's ng'olina ekintu ekinene ky'osobola okukola. Kwata ssente ze ozituwa omulundi gumu. However, nti tetuli mitendo kyasobola n'okugula investment caps ezisukka ku emu. Tulirina level 1, level 2 ne level 3. Mu level 1 ba 300,000, level 2 ba 600,000, level 3 ba 1,200,000. Ku 300,000 ofuna 19,500. Ku 600,000 ofuna 309,000. Ku 1,200,000 ofuna 778,000 buli mwezi. Bw'oba osazeewo okuzifuna ku nkomerero y'omwaka itizoke, bw'oba osazeewo okuzifuna ku nkomerero y'emyaka ebiri itizoke, bw'osalawo okuzifuna enkomerero y'emyezi esatu oba omwezi gumu itizoke. Kisinziira gwe by'oyagala okukola. Nkusaba kintu kimu, twesige. Offices zaffe zisangibwa mu Bende. Tuyina company registered, tukirizibwa okukola business around the country. Tugezeeko. Bw'oba ng'oli bweru wa ggwanga, tuwe next of kin wo ajja kulaba we tukola, ajja kuweereza report.
tuingido mwezi guno ogwokusatu ngamba si wabi wachari Ssubi ebyokulota lwo ebyokulowooza biki byogenda okukolera mu mwaka guno. Nebaza mwenna abasubscribe nze ku channel eno ate ne mugoinga head n'okubanga musiga ne investment plan. Siganga nzagaba Francis kurwa Nairo Vibe Media Mubende Real Piastas Limited. I love you so much.